Mbadde nteesa okweyuzaayoza okubaddewo kuleme okugenda ewala abantu okutuuka mu kukyawagana okugenderero. Nze nkakasa nti ebyobufuzi ebibadde ekayunga n'awalala wabadde enkaayana n'okuyombagana n'abamu bagamba wabaddeyo okubba bikome ku luno Uganda ebeera empya mu biseera eby'omu maaso. Abantu nga baba tokkiriziganya naye mutambule wamu tuyige okusoonyiwa tuyige okukolera awamu newankubadde twawukana mu byobufuzi oba mu ngeri mu y'eddiini oba mu bika naye bwe tunaagenda n'ebyolugenderezo n'olina okwewaana n'okutuuka oba kufa tufe oba abantu bafa baffe oba abantu baziikira n'enze ng'apiseemu ekyo ndowooza kikyamu. Bino ebyobufuzi ebiri era bijja kubaawo emyaka mingi n'ebirimu otwawo bireme okudibaga n'ebitundu. Kiki ekinaabeerawo ekayunga oluvannyuma lw'okulonda? Kiki bwe binaagenda bwe biti n'empalana binaagenda bwe biti n'awalala Uganda tedobonka nebyenfuna tebidobonka embeera z'abantu teziifaafaana. Nze bwe ndowooza nti wabeewo ekijja wabeewo ekyonto ebyokulabirako nti abakulembeze bakutabaganya abakulembeze bakola n'abo abatakolera abatakkiriziganya naffe ate bwe tuyitamu tukolere bonna so si twalonda bubi oba mwalonda bukyamu n'olwekyo temufuna services. Nze ndowooza ekyo kikyamu. Gavumenti esobola kuvaamu emitwalo ebiri omwezi n'ebyo emitwalo ebiri ku mukadde alwala ku mukadde akaluubirirwa okutambula ku mukadde akaluubirirwa okwetuusaako kyonna kiri gimuyamba ki nga yakola omulimu ogwenkanidde awo. Nze ndowooza omukadde oyo yandibadde alowoozebwako mu ngeri y'enjawulo naye yenyumirize mu kuba nti yakolerera eggwanga lye yeekolera wewaawo. Waliwo endowooza egamba nti envi enzirugavu zitegekere envi enjeru. Ekyo kisoboka naye obuntu gy'agenda atuuka okunafuwa okukola atuuka okuba nti teyafuna mukisa kufuna ssente zitegeka zi bizinesi ezo eziyinza omuyimirizaawo ng'ekonomi weegenda ekyuka. Akati ekonomi ekituuse weetaaga ssente nnyingi nnyo ne bw'otunuulira per capita essente buli omu zaafuna ziri waggulu nnyo. Omuntu omukadde oba takyasobola kwekolera naye watya nga bwe tulabirira abantu abalala nga bwe tutaddewo puroguramu z'abaana nga bwe tutaddewo puroguramu z'abavubuka nga bwe tutaddewo puroguramu z'abakyala nga naye ate bo bakyalimu amaanyi katugamba abatali baana watya abaweddemu ensa. Waliwo ekigambo ky'endowooza nti